kisalidde mu ntamu amasiga ge ganaakola envubo. Ekyamazima omukwano gw'ennyanja gukyalagana gwetisse, ate omuko w'ennyanja bamusiima ayambalidde. Nze nno mu butuufu nzize nga ndi mu bwangu na bwangu nga mutezi wa nkwale, kubanga byendeese saagala obisubwe. Nsaba obiwulirize biwe agatawulira vumbe, agamatu geetegeeza ge baakuwa, kubanga Namugereka teyagateeka ku mutwe kuwoomya mutwe, wabula yagateekawo owulirize, era bagamba nti amatu temuli mazaana. Basebo ne bannyabo, kinanjo kyakimize kikira eryanda eddinnyeko. Nze Munabusiro Saava Bosa Musi omulasangeye Sengule wa Radio Simba w'omwaka 2022. Era olunaku olwaleero nzize n'akanyomero kaffe kayitibwa embuulirire. Jjukira tugamba nti embuulirire tefa yonna. Omuntu oba otwala okubuulirirwa okwenjawulo, obaako ne kyoyigamu, kibaako ne kikuyamba, kibaako ne kikugattako. Kale olw'okuba nno kiriko kikuyamba, olugero lwaffe olwaleero mu mbuulirire lugamba nti eyali akumanyi bw'avaawo ng'ekkubo liziba. Eyali akumanyi bw'avaawo ng'ekkubo liziba. Basaba ne bannyabo, abantu bangi muli eyo mujoonyesa bannammwe, mubabonyaabonya, mubakijjanya, mubasojja ku luwonzi, mwe mufuuyire essenene ku mmindi, mukoza abantu kajiri, mubayimbye endubaale, kubanga ssebo gw'olina amaanyi. Eryanyi olyewulira, ennaku zino bakuyita kugyeyita. Oba oli mwana wa mukulu mu kampuni ng'eyo, obanga gw'oli mwana wa munene mu ggwanga, abantu mwagana kubalinnya ku mitwe kubanga oli mwana wa munene mu ggwanga, oba oli mwana wa mukulu mu kampuni, oba awantu abamu wookola, oba woobeera oba woosinziira. Abantu onatera kubafuka ku mitwe kubanga oli mwana wa munene oba mwana wa mukulu oba mwana wa kampuni gy'okoleramu oba woobeera. Mubajoonyesa, naye ng'ekikuyigudde nnyo ekikusigudde kubanga oli mwana wa mukulu oyo kitaawo yakira, yalina eddoboozi ery'amaanyi mu ggwanga oba mu kitundu oba mu kifo oba woowangaalira oba wookolera. Kitaawo olunaku lumu lwanaavaawo ne bukya ng'afudde, obanga bagamba nti kaaweddemu ng'enjogera ennaku zino, oli kaaweddemu dda, tojja kuddayo kukina ku bantu. Obuyinza bwo nkulayirira naawe bujja kuba bukomye. Mwababonyaabonya bannammwe, mubajoonyesa, mufuuyira essenene ku mmindi, mulye kamanye ng'akoza n'owebbwa. Nze ndeese olugero mu mbuulirire ya leero kubanga tugamba nti embuulirire tefa yonna. Nsaba naawe ogiwulirize n'obwegendereza, ate oggyemu ekyokuyiga, giweerezeko ne munno ayigemu, oba giweereze oyo yennyini eyeefuddemu koko, oyo yennyini eyeetwalira waggulu ameze n'ebiwawaatiro, kubanga munnange mu kampuni mwokolera wa mu kifo woobeera yeefudde nti ye w'amaanyi, naye nga oluusi bannyiniyo bakama be oba bazadde be. Ebintu bino eby'eggwanga eby'ensi eno njagala okubategeeza nabyo biriko ekkomo. Obulamu nabwo bukoma. Abo abakuwaga ab'amaanyi boolabawo bwe banaavaawo kuba obulamu okugaye bukoma, naawe ojja kukitegeera era ojja kujoonyesebwa.